idea banga abalungi bafani abagara benjagale nyo mugamba mte mkwano. How is your Sunday weekend again date ya ze as usual kuba kuyiriba mubimanyi banange mukulikeyo mu concert ya David Lutalo kabisika ndagala namu abachajirimu enjoy yourself munyumirwe na inga fetwa ze dokola surprise ngabuli jo banange na inga tuwe bazawa ntube bukandula. Thanks for your support mumanyu just of recent twali wali Lugonvu family twali wali opposite katate tuwesera opposite kuba litunudde muliri tuzera kuleta surprise banange kwegamba abali ku mukolo guli basima nye mpereza ya fene bagamba abana bano ba neba salawo tukomewo era we are back tuli eno tuzze kuleta sanyu tuzze kwegamba nga bwe mubimanyi neba nemwe bali tuwagira nenga banange mwabira bi banange bya Victor Kamenyo eh banange Lucy sonyiwa banange Lucy sonyiwa watana aba show muduke ku YouTube mulabe oh abantu abakambe je bali banange oli omwana mukambo nenga banange Kamenyo kye yakola omukyala kikulu abakyala nga tutera okubeera soft tugonda mangu mamanyi enewera abasajja mtu mututwala tugonda mangu omukazi wangu matiza nate nokusonyiwa kwa buntu asonyiwe byona bibaawo fena tuli batukirivu banange mu mugambe Ruth tusonyiwa asonyiwe munne kwa banange ekiri Kamenyo stress zimutwala okwegumya kubaawo naye nga banange nyo mwagumye munne si byangu wadde n'akatono tonalaba sho. Hey, gena ku YouTube olabe video. Leka bino ebisokole muto genda kusobola kufollowinga ekituufu kyennyini. Genda bugenzi oteke muwe unyisa omwagalawo surprise your loved one. Olabe video from the start. Nenga mwalabe banange Kamenyo yatadde eri yenna ebitiibwa bye n'ateeka eri buli kimu n'afukamira ne yeeyala ku ttaka. Naga nze banange abantu baagale bannaabwe naye oli omwana ayagala munne. Nje madde sikira bantu nagamba Ruth ngenda kubera wontia twakomye nga twavudde okola surprise kama yona kati ngenda tandikirawo kati mugambe kiche so good day ne banange tusabe with God naye nga banange ze kyensinga okumanya abaami tebaawukana nnyo byebimu naye naffe abakazi yatulina ebibi byaffe naffe byebimu tulina ensobi zaffe banaki kyekatalinakola nnyo biri ebisembayo enewe simanyi tomanya